Yo, praise him. How are you? Oh, Vana, you're welcome. People, you're welcome. Madam Ruth, you're welcome. Brenda, you're welcome. Nsanyi sobala babe mikwano. Katonda omulungi yebazibwe nnyo. Mwebale kujja bw'otuuka nga bulijjo beerako gw'oyita twangwe kuba leero twagala okumaliriza part 2 ey'eggulo. Eggulo yabadde part 1, olwaleero tuli ku part 2, twagala tugimalirize ate tugende ne ku way forward olunaku lw'olwaleero. Mwebale nnyo okujja, mwebale okubeerawo. Yita munno, yita munno, mbeebaza. Mwebale okusubscribinga YouTube yaffe ekula, era ntaddeko wano link n'erangi taddeko. Osobola okuyita ku link n'ogenda ku Asimuwire Bible and Politics YouTube channel n'osubscribinga. Tutandise okuteekayo video zonna enkadde zonna, tugenda ziteekayo za myaka ebiri, tugenda ziteekayo ne gye mba mmaliriza ngiteekayo immediately, n'eyeggulo nagitaddeyo there and then. So tugenda kuba nga tuteekayo video zonna n'ezo tasobola kulaba biri emabega, nazo ojja kusobola okugendayo zirabe. Ziri nga nkyali mu kasweta, mwabaaliwo mu ne Pastor Kasweta mumujjukira. So zonna tugenda ziteekayo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abantu bangi mubadde mumpa encouragement, gulawo YouTube, gulawo YouTube, gulawo YouTube, nagiguddewo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abanyongerere omukisa. Ebintu bingi nnyo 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 bye tugenda okwogerako leero, simanyi bikula Bayibuli yo ne notebook yo, owandiike ekitabo kya Samwiri ekisooka essuula ey'17, jjo twasomye ya 16 nga Dawudi ayibwako amafuta. Tugenda mu ye 17, then tujja kuyingira ne mu ndala zonna. Ekitabo ekyo kisome, ogende olabe Sawulo ne Dawudi, ojja kulaba ekiri e Uganda. So ebintu bingi nnyo ebiri ewaka, bingi. Honorable Segirinya alayidde, simanyi oba abalala tebalayidde. Ani alayidde leero? Honorable Segirinya alayidde, Muhammad Segirinya Richard alayidde. Segirinya alayidde, nebaza Katonda ku lw'obulamu bwe nti wali. Kituufu akyali mugonvu lwakuba munnange olunaku lwanjawulo mu bulamu bwe, abadde alina okuguma ng'omusajja ajje naye si mulamu bulungi, naye azze n'ajja alayira. Kyekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama, ne onalebozaako alayidde. So kirungi nnyo, Katonda tumuddiza ekitiibwa ku lw'obulamu bwa onalebo Segirinya. Ebbanga lyonna lye tumusabidde, twebaza Katonda nti yamusimatudde obulamu bwe n'abumuddiza. Waliwo bingi nnyo ebiri ewaka. One, jo nabadde nvudde wano bwe nti nagenze kuyira nga meseji zijja, wire genda wire pengepenge omuwulidde, pengepenge omuwulidde, pengepenge omuwulidde, ne mbabuuza pengepenge abadde ki, pengepenge abadde ki, bana teyandibadde pengepenge. Kwanze pengepenge kiki? Nga buli omu gyakaaba, oyo mwana ne bwe yeyita Lusifa, oyo mwana Lusifa yennyini, oyo mwana atulidde mu olukwe, oyo mwana atugenzeeko. Ne bangamba kyogereko, ntate mbadde ndi wano, ntate kati ne Edi Mezaya afuukidde simanyi oba Segirinya akayinja mu ngatto. Wololololo, babuloga baffe bonna batuvuddemu, bonna bagenze. Omu yangambye bw'ati, pengepenge omwana yandibadde agenda mirembe, naye omwana agambye agenda kwogera ebyamabye byonna ne Honorable Kyagulanyi. Kakati ayogera byaki? Lwaki yeewera okwogera ebyamabye?
ninga meleba nai echo nchuli kanchogere ko katono kati mwele kankubulire ekisere kyebyobufuzi kitubadde mu kibadde kyangu nga buli muntu asobola okujja nakyogerako one kibadde profitable nti buli omu buli abadde asobola okujja nayogera kyagulanyi nga bamuweereza ssente uyo penge yajjako n'agamba bannange essimu yange tekyasobola njagala iPhone biki ne mugimugulira temwagimugulira bonna mubadde mubagulira bonna mubadde mubawa ssente nga buli ajja mumuwa ssente kuba politics abadde mwangu just ku commentinga n'okola bwoti ba followers ne bajja politics gwe tuyingiddemu muzibu w'abagezi bokka eno phase gye tuyingiddemu nzibu batono nnyo abagisobola kyovolaba kati batandise okucreatinga entalo one balaba bagenda kuvaako kugundi bagenda kuvaako ku media banoonya we basobola okusigalirawo akuriyetinga gundi olutalaawo kakati simwogerako nze bukyanga nzija gwalompulidde ko nga mwogerako nti nno ntule njogere ku pengepenge kakati ndi mukumwogerako kati nabuuzizza omu ku bantu abambuuza ne mugamba olumiddwa nnyo pengepenge ntie ebbanga lyamaze ku social media mpaayo ekintu kimu munda muggwe ekyakyuka nga wafuna positive impact munda muggwe nga influence ojije ku pengepenge oba mpaayo ekintu kimu nuupu kyegenda okusalwa nga pengepenge agenze era nga bwe musirise naye bwe yasirise mbadde ensirise mpulire kye munziramu nammwe ne musirika era n'oli bwato bwe yasirise singa obadde ogamba nti bannange ASP okimanyi nti Ssegona asaze eddiira ayingidde NRM Ssegona agambye avudde mu NUP ekyo nkiwulira tujja kugamba ani agenda okutuyamba mu misango eminene awabadde awazibu Ssegona y'abadde agendawo Shamimu Malende agenze awo nkiwulira ekirala gwe bw'otuulawo n'olowooza olabira ddala nga pengepenge alina ekyama kya Honorable Kyagulanyi gwe bw'otuulawo olaba nga Honorable Kyagulanyi bwe yanoonya gw'abuulira ebyama yabibuulira pengepenge okikkiriza ekyo ekyakikute era oli namugambye nti nga bw'owulidde gwe bw'okiwulira n'abalala bangi abateebya eggoolo kati ebirowoozo mubitadde ku pengepenge buli lwanajja ekyo yakibalekedde ng'eriggwa buli lwanajja buli lwonoolaba notification ntikugamba ndowooza agenda byogera ng'ogendayo ng'olaba gwe mpaayo ekintu kimu nti nze pengepenge ye yansooka ku midiya waliwo omuntu ajja n'agamba nti wiire wanjigiriza okusaba sinze njigiriza okusaba katonda yayigiriza okusaba but at least waliwo gwe yafuna influence okuva ku ssaala gye nsaba n'agamba wanjigiriza okusaba okuyita munze katonda yamuyigiriza okusaba okuyita munze yayagadde bayibuli yategedde amakulu ga bayibuli n'obulungi bwa bayibuli nategedde nti mu bayibuli mulimu politics namugambye mpaayo ekintu kimu pengepenge kyakuinfluensize ng'ogenda kukisubwa nti pengepenge agenze kino ekirungo NUP ekifiiriddwa ono yabadde akirira kimpe ebyo babyogera waayi one pengepenge yasooka ku bintu bino ebya social media n'abeera ng'era yeeyita Lucifer king of the space what bingi nnyo lumbu ye najja lumbu ye n'agwawo era ebyo byokukyukakyuka bye following yonna lumbu ye n'agitwala nti olwaleero lumbu ye king of the jungle king of space ye lumbu ye era nze bwe nali nzija wano nasooka ku discussinga ne lumbu ye nampala isinsi nangamba genda bw'obanga byoyogera bya magezi kuba nze saamunnyonnyola biki bye njagala kwogera naye namugamba nnyina kye mpulira naye bino ebintu biba bitya nambulifinga nangamba genda oyogere bajja kujja era simusabangako nti lekampite mu gundiyo
yangamba gendo zimbe gundi besiyo gendo yogere kubanga twali tuvudde gundi mabeganga discussing akoko naye mu nsonga ezimu ne muwane wino gwemba manyi ne mugamba kino nkimanyi ko wachogedde gulo kiri bwe kitine bwe kitine bwe kiti nangamba nawe genda naye nansimba wano okitegedde kakati bano banonya webasigalira mu kazannyo kano laba omuntu akuriyetinga YouTube page ninga nanyini YouTube page taliyo ku YouTube face ye teri nyangayo wabula akuteega golumaliriza wano n'ogamba nti mbasabidde mu linnya lya Yesu mweraba video ewedde mukama abawo omukisa oba tonafuluma ngeuwe tandise okubeera live ye nanyini YouTube channel naye ku YouTube tayinaayo yadde ekifaananyi kye wabula bba byabalala n'abiteekayo awo we bali kati politics bwe tugendamu wano tasoboka si mwangu si kujja n'omuanalyzinga si buli omuntu asobola okumuanalyzinga naye no waho nali bukyagulanya afulumye wuna ageze mu kampeyini wuna akoze bwati bamukubye amasasi gundi bamukubye omutwe gundi bamukute mu ddwaliro abamu bajogereranga firimu ate naye kati wano we tulaga wazibu waliwo abakunguka okitegedde kakati bye bitandise temubiwabudde tugende ne Daudi waffe eyo mpitiddeyo buyitizi dakika 13 zigenza atenga nina video nene nnyo olwaleero so kati sagala muddemu ebyo ebyo mubiveeko agende tutandise video yeggulo olwale tuyongereza ku yeggulo olwale naku z'omwezi ziri 12 omwezi gwa kutano omwaka 2022 mugumu. Aha, tutandise. YouTube channel jeri genda o subscribing. Jo twakomye nga Daudi bamufuseeka mafuta omuzimu omubi gugenze entebe. Oba gwamusanga ntebe oba lwakitula simanyi. Naye twakomye gumwambadde nga atandise okukwata abantu mu drone, atandise okutta abantu mu Bible. Aha, kakati atengo omwoyo mutukuvu yagenze emagere. Owe magere buli waita basinza businza. Kakati sura ya 17 etandika ngekunnyonnyola nti waliwo olutalo lwali wakati wa Isirayiri n'Abafirisuuti. Bibuli gamba ne basimbe nyiriri mu kiwonvu bonna bali erudda n'erudda wakati waliwo ekiwonvu bonna bali erudda Misiri Abafirisuuti bali rudda ne Isirayiri eri rudda. Bayibuli egamba kyatwala ennaku 40 nga bali awo ng'Omufirisuuti agamba tewali nsonga lwaki tuunu n'amasasi amangi. Gwe Sawulo kola bw'oti ntie gwe londayo omusajja w'omu yekka bw'ati gw'owulira nti yooyo oba ye gwe jangu nange nzije tukkirire wano wansi mu kiwonvu tusisinkane kati bwe tusisinkana awo bw'onzita ujja kuba wangudde era bw'onzita tujja kubeera baddu bammwe emyaka gyonna. Aha, naye ate naffe bwe tuba nange bwe nkuwangula oyo abeera ze nange bwe muwangula nammwe muli babaddu baffe ebbanga lyonna. Kati leka mbabuulire obufuzi bwe Uganda obwo bwe mulaba bwe tukaayanira awo we buli ekyo kyekinyusi Museveni bwe kamutanda n'atuwangula tugenda kubeera baddu be tugenda kubeera baddu baabwe ennaku zonna. Eyo ye yali taito y'olutalo lwabwe wakati wa Daudi ne Goliasi. Era waliyo jo waliwo wano mwannyinaze wano mulabyeko yajja n'ambuuza ne yeyo Isirayiri eri mu kukuba bannaabwe buli sawa nga ddanga tewali ayogerako Isirayiri lwaki ekuba bannaabwe baakyogera mu kiwonvu wali bw'ompangula ndibeera mudduwo. Abaana bange bali babaddu be ennaku zonna naye nange bwe nkuwangula ndiba mudduwo oliba muddu wange ennaku zonna. Ezendagaano gye ziri nabaga olutalo lw'Abapalestine ne Isirayiri duli mu Bayibuli lwava dda ate luwandiike nti Isirayiri tebali giwangula kati ne mu kiwonvu awo bakolerawo endagaano ng'ebyokusaaga ng'Omufirisuuti yagikola oyo Mupalestine nga be bagikola e Gaza. Bayibuli egamba olutalo lwali Gaza awo era we balwanira kati nagamba bwe nkuwangula omwe Abaisirayiri mujja kuba baddu baffe ennaku zonna n'abaana b'abaana bammwe naye bwe tuli bawangula bwe muli tuliwangula tuli babaddu bammwe. Kati Bayibuli egamba bwe bamala okukyogera wulira awo ne Uganda we tuli Museveni n'abasajja be bwe batuwangula tugenda kubeera baddu baabwe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe.
bwe tuba wangula nabo bagenda kubeera baddu baffe ky'ovuola bansaba Katonda tewaddangayo okuvaayo omukulembeze mu lubu lwabwe paka ensi eno lw'eriggwawo. Goliasi teyali mwangu, Bayibuli egamba bw'eti. Bayibuli ekusomesa, ugenda osome essuula eyo n'obwegendereza. Ebigambo bino mbiyiseeyiseemu kubanga essuula mpanvu eyina ennyiriri almost 50. Yes, naye kati ngiyiseemu lukwakwayo, gw'ojja kugenda obisoma obitegeere. Just I'm going to tickle your minds and osobole okugenda okugisoma ng'olina by'otegeddeko. Bayibuli egamba omusajja era okumanya yali musajja. Ekyambalo kye yali ayambala ekyekyuma ekyekikomo kubanga bayambalanga ku mutwe helmet etayita mu kasaale bulleti proof ez'omulembe guno bakugamba luli nti emmotoka ya Honore Bukyagulanyi ezitowa kilo meka tani lwenda kilo lwenda nabiwuliraawo oluggi lwokka luzitowa kilo lukaaga oluggi ezo Hamadi bali bayambalanga ebyo bibi Hamadi gundi garments. Bayibuli egamba nti nno Bayibuli egamba nti ekintu kye kyeri ayambadde mu kifuba okuprotectinga internal organizize omutima biki akasala obutamukwata ekyambalo kyokka kyali kisinga Dawudi obuzito times 100 kubanga Bayibuli egamba Dawudi yali mwana muto ekyambalo kyali kizito wa kilo 15. Katutebelezaamu omuntu asobola okwambala ekintu ekyakkira 15. Yoyo ye yali Goliasi. Bibuli egamba nti olunyagolwe yali akutte effumu lyokka kino kyebawanga mu muti kino ekyekisala ekyo okitegedde ekyekifumita ekyekisongovu ng'ogyemu omuti Bibuli egamba kyali kizito wa kiro 10. Effumu lye eryo ekyo ekisongovu ekyo kyali kizito wa kilo 10. Bayibuli egamba olunyago lwakyo omuti gwakyo gwali gwenkana n'omuti ogulukirwako engoye. Kati gwatamanyi muti gulukirwako engoye funa otambuleko ogende saidi z'emmende wakiso mende Kaleme eyo bwe watyo ye wali abantu abaluka amakanzu ojja kusanga omuti gwe balukirako ekkanzu. Bayibuli egamba nti olunyago lwali lwenkana. Omuti gwe balukirako engoye. Aha, kati oyo ye yali Goliasi. Kakati Bayibuli egamba bw'eti. Bwe bagenda ku lutalo, Bayibuli egamba ne batwala ennaku 40 nga bonna tekuli alumba nti ng'omufirisuuti afuluma n'abagamba bannaaye. Kye twateesezzaako tewannaba awajja. Mumu temuliimu musajja n'omu wano. Temuli wano musajja n'omu ebbanga lino lyonna. Bayibuli egamba kyatwala ennaku 40. Ngira Museveni. Olaba Museveni ennaku ze ez'okulayira bino bye yalayira mu mwaka gwa 1996 olwo tubala okuva mu 1996 tubala emyaka 35 naye n'emabega Museveni yali mu bukulembeze oyo simanyi yabeerako chairman wa High Commission wa military commission yakulembere gwanga na simanyi na nga vice wa muwanga simanyi na awamba muwanga bwe bito bwe bityawo waliwo ka history nga Museveni ali mu bukulembeze emyaka 40. Bayibuli egamba nti noli kyatwala ennaku 40 nga omufirisuuti yayogera yafuga. Bayibuli egamba nti nga buli lwafuluma nga Abayisirayiri badduka nga bonna bayingira nga bonna beekweka neku 40 bali awo olutalo lulemeddwa. Kati Bayibuli egamba bw'eti njya bikuteeramu nga mazo bikusomera kuba kati wano ndi mu kusoma Bayibuli njya bikunyonnyola. Bayibuli egamba bw'eti Dawudi najja. Dawudi bw'ajja kitaawe yamutuma n'amugamba genda okyalireko banno bw'akyalira banna abaleetedde emmere akola bw'ati aba atuuka we bayaliza waliwo akwa akuuma emigugu kukota gaadi. Omufirisuuti n'afuluma n'akanga Isirayiri n'edduka. Sawulo ne yeekweka n'abasajja be. Bayibuli egamba bw'eti Dawudi n'alekawo omugugu n'agulekera oyo akola ku migugu. Ono akyekinga abo abakyekinga abo abaakuuma. Temulowooza nti nno basoose kati. Ng'ayingirayo wali awali olutalo asooka kukyekinga. Bayibuli egamba Dawudi n'amulekera omugugu n'adduka n'agendayo.
nabuuza mwe kiki ekiri wano. Nyina ekintu kye mpulidde wano. Kiki ekiri wano. Bible egamba nti abantu ne batandika omunnyonnyola ne bamugamba n'omunnanga oli wano nti naye omusajja ali wano atufukidde omusajja ennaku 40 tewali lutalo. Omusajja tumutidde. Ffenna tekuliika muyingirira nti kiki. Omusajja mukambwe muwanvu munene atta. Tasoboka. Nti aha. Naye kabaka ataddewo ebintu nti amuwangula, amutta, agenda muwa bino, omukazi, esente. N'ennyumba y'oyo, oyo anaamutta ennyumba mwava, kabaka agenda kugifuula ya kitalo nnyo, era agenda muwa buli kimu, era biki biki biki. Dawudi n'agamba, ekyo kye boogedde. Bible egamba, baba bakyayogera. Mukulu we oli gwe bayita Eriyabu n'ajja n'amugamba gwe mulenzi gwe nkumanya olugezigezi. Nkumanya akatijjo n'akajanja kati otandise binoonyereza ye endiga zo wazirekeddaani. Endiga za kitaawe entono ennyo z'ayina wazirekeddaani bwe banaazibba. Ye kikuleese wano kiki? Dawudi n'amubuuza naye kaakati baaba ddala kaakati nkukoze ekyo nanze eki? Nkukoze eki? Otuuso onvuma nkukoze eki? Bayibuli egamba bweti Dawudi n'akyusa amaaso. Nava kubaba wa mumala mu amaanyi n'addamu n'abuuza wano. Muwamma mugambye nti abaka yagambye ki? Nti akola ki? Ne baddamu ne babimunnyonnyola. Dawudi n'abuuza naye kisoboka kitya? Bayibuli egamba Dawudi n'abagamba mulekerawo okutiitirira bwe mutyo. Inzo yo musajja mumumpe. Kati bw'onoosoma essuula ey'abiri mu omukaaga nga Dawudi amaze okubuuza bakwata Dawudi bamutwala ewa Sawulo kabaka nga bamugambye nno omwana oli agamba mbu n'amusobola bwe bamutwala. Sawulo n'amubuuza gwe mulenzi. Ogambye eki? Ogenda kusobola. Wulira Sawulo, jukira muganda wa Dawudi yamaze dde omumalamu amaanyi yamugobye. Kati agenze wa Sawulo. Kabaka, Sawulo amugamba ebigambo bino. N'amugamba kakati mwana wange, lwaki weepika? Laba gw'oli mulenzi, bulenzi. Oli omusajja okuva bw'obuto musajja mulwanyi era n'okuttatta. Kale tuyinza musobola kuba oli mulenzi bulenzi. Dawudi n'amuddamu bw'ati. Inze ndi mulenzi bulenzi naye nnina obujulizi. N'amubuuza bujulizi ki? Inze. Ebintu bye mpiseemu mu ghetto gye mbadde tojja bisobola. Kubanga. Iyo gye nnundira ente, eddubu lyajja ne likwata omwana gw'endiga. Ne ndigoberera ne nzigya omwana gw'endiga mu mannyo g'eddubu. Mba n'akamaliriza ate n'empologoma n'ejja. Era okumanya nnalwana nayo nagikwata ne mu kirevu. Ne njigaayuula ne njigyamu omwana gw'endiga. Era nze sinza abikola naye Katonda wange gwe nnina oyo yanzija mu njala z'eddubu ajja kunzija mu maaso ajja kunnyamba ne mu maaso g'omusajja oyo mugwe mutiridde ennaku 40 emyaka 40. Oba nsimbe wa wakati nsoka ennyinnyonnyola ebyo naye obudde budduka nabwo bulinga bwe baayise. Kati waliwo abantu abasomo naawe oyinza okuba ng'olina Goliyasi ali mu maaso go naye ng'omuntu omulala ajja kugamba tojja mmusobola. Ebyo baabigambaho nali bukyagulanyi. Omusajja gw'olumba omumanyi Museveni ekyambalo kye kyokka kiina kiro 15 emmundu ye yokka ezito wa kiro 10. Era tojja kumusobola uyu musajja alina UPDF terabikangako. Era tojja kusobola kuyimirira mu maaso ge. Ekyokusooka oli mulenzi bulenzi ddayo gy'ova. Anti tukumanya amalala go tukumanyi bw'otyo otambula omenyeka ovimba naye bino tojja bisobola ddayo mu nnyimba zo. Ye situdiyo yo wagiresikeddaani baabuuza omwana Eriyabu muganda wa Dawudi
amubuza endiga za kitawo entone nnyo bwezito zo wazirekeddani zo zirese okujja wano weyitiriza yitiriza ojukira bebe kulunga ajira rugira oyo omulinzi nze mumanyi mukweyitiriza but I'm going to crush him bamumalamu amanyi bamulaga mu 7 tasoboka Goliasi gwo mumanyi oyo kuva obuto mulwanyi ne mu 7 mwemeka yasala abasiraamu bonne nyamitanga buna nabayiwa mu mazzi nyamitanga liva yonna nefuka ya red tujja kumusola. Uyu musajja muzibu nnyo ye yakola kyonna ekisoboka n'aleeta Abatanzania n'agoba Amini kakati gwave kamwokya ogenda kumukola ki. Dawudi Bible gamba bwawulira ebyo byonna nga Muganda wa mudiscouraginga n'amuvaako n'akyusa amaaso n'abuuza bali wamma bagambye ki. Katuwulira Dawudi agamba bw'ati Dawudi n'agamba nzono musajja sigenda mulumba ku lwakuba nti musobola nedda. Umufirisuti atali mukomole abonye bonye Isirayiri. Ifaba ina Katonda. Katonde yanzija mu njala zeddubu. Ngenda oyo gwe ngenda naye. Oyo musajja nze mumumpe bwanzita anzite bwe muta mutte. Bible egamba bweti. Sawulo n'agamba munange kitufu wate ddubu. Nempologoma. Omwana n'agamba ate nagenda okujita nasoka najikwata kirevu. Tulabange ina amaanyi. Tula bange ina manya agali sharp na soka nenji kwa techi levu wendi awuwune nitavau ngendo jiga yula ngendo jikube migo jiga nganku techi levu na mugamba muna ino tumanya buba wa temporo goma ni hito sobra genda wa musa joyo ngori mwerele woto Bible gamba weti jukila ne Daudi tuwa musoma keri ne Sauli tuwa musoma keri mukumufuka kama futa Bible gamba yali muwanvu mbu yayimirira bwati ngo muwanvu amuddaka mukoma mu kiwato kati da uwulira Sauli kiki yakola yakwata ebyambalo bye biliere ebizitowa na byambaza Daudi ne bamwambaze ekyo okumutwe ne bamuwambaze ekyo mu kifuba na akola atya ne bamukwasa ekitala mbu agenda alwane. Daudi agenda okusituka bwati nga tacha asobola kusituka ebintu bizito wanyo na bagamba mubinzijemu ne babimujjamu n'agamba bino nze saabimanyira mubinzijemu omanyi kye kyali kitegeeza baali bamutikka obunafu bwabwe bwebanga ebyo byambalo byali by'amaanyi. Sawule yali nnyini by'ennaku 40 yali talumba kugenda kukuba Goliasi wabula omwana agambye ngenda ate bamwambaza ebyambalo byabwe bwe biba byali by'amaanyi lwaki tebamulumba ennaku 40 bamutikka obunafu bwabwe bwagwambalamu n'abusuula jjukira kyagula nyingajja FDC ne mweteekako DP ne mweteekako baani DP buloko era tuleete biwani bwebweni teyagaana n'ababeeramu n'ayambala ebyambalo byabwe nawulira ng'ebyambalo byabwe bizitowa n'abagamba mubinzijemu. Mubinzi jemu Bobi Wine n'abivaamu Daudi waffe n'ava mu bunafu bwabwe bagala omuti k'obunafu bwabwe DP weba y'amaanyi yatandikawo 1958 DP nga yali temuyamba DP nga yali tennaba kuwamba buyinza nga teina che yali ekoze kyamaanyi kiryawo terondanga nako ku lead of opposition FDC myaka 20 ne yeryawo yakoma wabula bamba gundi wabula bamugamba kakati kwatagana ne BSJ kakati kwatagana ne DP bamutiko obunafu bwabwe era bwe yababeera mwawo mu DP buloko n'agenda ke Masaka n'agenda ke Jinja n'agenda ke Makerere nako kola bwati n'olabanga bamutiso obunafu bwabwe. Bible gamba Daudi na bisurawo Daudi bwa bisurawo Daudi bwa maro bisurawo Bible gamba bweti Bible gamba bweti Daudi na kwate mvumulo ye nensawo ye eyo musumba gendo bisome ensawo ye eyo mulunzi eyo musumba mwalimu butida mvumulo mwalimu envumulo ye Bible gamba bweti Daudi n'atambula nakkirira mu kiwonvu wano bwe baali batidde okgenda Daudi bwakkirira mu kiwonvu Bible gamba bweti n'alonda amayinja 5 wewaawo 6 n'alonda amayinja 5 or 6
Amayinja agatano yali spiritual symbol. Amayinja atano ba mukaga yali spiritual symbol. Jengendo kukuso mesale yo. Spiritual symbol yo. Jukila wali ya koti inga murumba mumuli nyali ya katonda wa Israeli. Gwaso mozeza. Jukila ine nsawo eyobu sumba. Baibuli wejiita. Bwamara nagenda ronda amayinja ama wewevu. Tegali rafu. Nedda. Tewali nsonga lwaki alonde jinja. Eririkake ebindu. Nedda Bible gamba ama wewevu. Amayinja atano wewawo mukaga. Bwagalonda nagakwata. Amayinja atano wewawo mukaga. Yayimirira mu ofisi etano ezikola ekkanisa. Ezo muyezi kola empaje yomu. Empaje zo muyezi kwata ekkanisa. Yayimirira mu busumba. Naimira mu busomesa, naimira mu butume, naimira mu bubulizi bw'enjiri, naimira mu bunnabbi. Amayinja atano eri omukaaga ekigambo ky'amagezi n'okutegeera. Amayinja atano weewaawo omukaaga. Naba nga ayimiridde mu woofiisi z'obwakatonda omukaaga. Ezikola obutukuvu n'obutuukirivu eziyimirizaawo ekkanisa eziyimirizaawo Isirayiri. Era Dawudi bwe yali alumba Goliasi yakwotinga si mulumba lwakuba nze mulumba olw'okubanga asomozeza Katonda wa Isirayiri. Era n'alonda ejjinja ng'akimanyi nti omuntu gw'agenda okuba ejjinja ayambadde ekyambalo kya kilo 15. Nga Dawudi baamwambazaayo kya kilo nga 75 n'alimu okusituka. Nabagambye leero ngenda bawa solution. Solution ze ngendo bawa. Tugenda kuyimirira mu ofiisi zino 5 weewaawo mukaaga. Tulumbe mu 7 Goliasi ow'omulembe guno. Era Katonda yeebazibwe ku lwakyagulanyi. Buli w'abadde abadde akulembeza Katonda. Era njagala okusomooza abasumba be Uganda. Abasibyeko His Excellency Kyagulanyi. Mbu simanyi is a devil worshipper. Simanyi is a what? Illuminati. Is a what? Abasinga emirundi 10. Abasinga emirundi 10 oyo musajja buli lwabadde atandika kampeyini z'abadde azitandika n'okusaba ng'azigula na kusaba buli wabeera wabeerawo okusaba ategeka okusaba enkya n'eggulu ne bagenda ne basaba ayimira mu kigambo kya Katonda. Kati njagala tuki expanding tukyongereyo tuyimire mu kigambo kya Katonda nga bwe ngendo bawa solution y'olwaleero. Tugenda kulonda amayinja 5 weewaawo mukaaga tulumbe Goliasi. Tetugenda kumulumba kulwakuba tuli bannayuganda nti tulwana ne Museveni ng'abantu. Olutalo lwonna tubadde tulwana ne Museveni tubadde tulwana naye nga lwa byabufuzi. Tugenda kutwala olutalo luno mu nsi ey'omwoyo. Gwe mukola solution gye ngendo bawa leero. Amayinja 5 weewaawo mukaaga Bible egamba Dawudi n'agenda. Bangi baagala okututika obunafu bwabwe. Bangi baagala okutumalamu amaanyi. Eri abagamba politics yawedde tuddeyo tukole. Tewali politics lwaggwa. Politics aggwadde. Politics teyina lwaggwa. Bano abasajja Katonda mwekamba buli Katonda alinaffe. Bano abasajja Katonda yabateekamu dentisa. Olwaleero ndabyeero Nadi Mayinja akoze statement bwati. Omusajja simanyi mbuno wa Sozo Property ani oyo omulenzi. Yagenze na mu interviewing. Anti omanyi basiikuula entalo bannamawulire. Bannange gwe. Ronald Mayinja munnange gyebale. Owulira otya muli owulira otya nga lutayalayidde. Munnange lutayo oyo muganda wange kuva ddatu mukama wange. Omanyi lutayo oyo tukuze ffenna era ye yandeeta. Munne ne mu kampeyini bwe yali agenda namusiibula. Naye ne mugamba munnange lutaya. Inze ndi kivume sisobola kujja kunoonyeza kalulu nja kuttira akalulu. Ekyo Mayinja yakyogedde. Mbadde manyi mbuno Mayinja yafa kubanze nibyo namwogerako nga ngamba nti omusajja kirabika yafa omugenzi Ronald Mayinja. Mayinja gyali wentegeredde nti wali ayogedde ku current situation. Agambye nagamba lutaya munnange kati nze ne mmala ninnya ku kadaala ako nja kuttira obululu. Okitegedde? Ayi mukama Katonda w'eggulu fuka omwoyo w'okutya. Omwoyo w'obuswavu abuutikira abasajja abo. Buli atembeta Museveni. Ne Museveni yennyini bwatyo bwakiwulira. Wulira lutayaga just mere gundi Mayinja just mere Mayinja. Agamba bwati. Nkwagaliza genda mirembe. Naye nze ndi kivume.
bwenzijo okukusabira akalulu nja kuttira akalulu gwali eyo wali badde ogamba konti amina aha nalwadda ye nga lazikubye nabo bennyini bakiwulira nti kivume ani big ai yataddeyo ddaba nange I congratulate Lutaya Hildamani and Soro Kayemba for the music fraternity. Congratulation omwana mufumi ogugambo gunene bwe gutimbadde ngusoma ne wifi nevaako mbadde nguyisa mukamwanga nsoma gusome ne wifi nejira bwe twi ogugambo ne nguyisonyiwa namugamba wesonyiwa ababaka baffe watu labyeko nga tukongratulating aba NRM lwaki tetwesonyiwa teyasobola kugenda kuba uwayi kuba ye yafuuka ekivume ekyo mayinja yakyogedde aha katuwulira Dawudi alonda amayinja wali kuba omwoyo mwekambabulire buli muntu alina Museveni agenda gabana ku mwoyo oli owokutya omuzimu omubi gujja mwambala gwabambala dda ate bakiwulira mwe bwe mbibagamba wano mulowooza mbuno nnimba tewali kintu kiriwo mu nsi nga tekiri mu Bayibuli tewali kintu kigenda kubaawo nga mu Bayibuli tekiriimu tewali lutalo lw'otasobola kuwangula bw'oba oyimiridde mu Bayibuli nkugambye abasajja bagambye bo kivume era togaananga mayinja bw'omuwanga kadi n'atajja ku mbaga yo tonyiiga abadde akuyamba iye yafuuka kivume ayinza okujja mu kidaala abantu ne batambula ne bagenda bw'atajja muleke kuba mu mutima akiwulira ye yakyogedde genda yookanoonye katuwulira Bayibuli egamba Dawudi n'agenda amayinja omusanvu mmaze okugakunnyonnyola alonda amini mu ataano wewawo mukaaga nkugambye ge gakola office ez'ekkanisa kuliko obusumba nkuddiramu jjukira yali alina n'ensawo ey'obusumba okumanya oyo omwana yali redde buli w'abeera ng'abeera n'ekigambo ng'ali redde nga omwana yatambulanga ng'ali redde kitaawe yamuyita n'amugamba genda olabe banno kuba ennaku 40 sibawuliza n'essimu zaabwe teziriiko ne bwe mpereza WhatsApp tebaziddamu ne ku Facebook sibalaba derasti sini endaga lwe basimbula wano lwe baavaako tebaddanga mukubeera online kakati kwata omugaati guno ogutwale kwata emigaati gino n'amatagano amakalu temwali musukaali oba simanyi genilosome Bayibuli naga bitwale ogenda obalabe olabe ne bwe bali omwana yali tagenda kutale omwana yali tagenda kukola ki yagenda ali redde n'ensawo ey'obusumba teyagireka mabega n'envumulo ye teyagireka mabega ebyo yagenda nabyo tokiriza ng'okutambula nga tolina kigambo kya Katonda muleka nsooke mba gundi ddakiikaana leka nsooke mbabuulire jo mukyala wange yankubidde essimu n'angamba nasose nenjogerako ko naye emisanaawo ku ka video ng'abaana bali awo azannya akola bw'ati nga ali oke zaweze essaawa nga 2 nankubira essimu nti omwana ali bubi asesema omwana asesema omwana yiwo omukyala agudde eno bannange omwana wange ne mugamba oke tumusabire konze mukama oyo mwana musumulule wayise weddakiika bina ngamba omwana zeemu asesemye ddamu omusabire konze namusabidde dda nti ziri z'osabye azisesemye ddamu osabe ne mugamba nkugambye omwana ajja kuba bulungi nti gw'oyimirira eyo n'owa amateeka nkugambye esabire omwana n'enziramu nasabidde omwana emirundi ng'esatu n'agamba ha oke kakati awo ne mugamba oke kakati mudduseeko ne mukidiba ky'essolo wa mwana abe mumutwaleko mu ddwaliro ne bamutwala mu ddwaliro ki kye mbadde gamba buli wobeera abeeranga n'ekigambo awo tukkirizanga kugwamu maanyi musabire gwe kigambo buli wobeera abeera redde ati akedde ku makyera yamututeko ku kakliniki awo n'amala gundi n'asulanga kuba babakyala batya nnyonyonyo n'amuddusa mu ddwaliro bamukubyeko 10 awo nga tannavaawo bamukubyeko 10 naye waliwo alinsasulidde bannange mwebale nnyo mwebalire eddala mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abampeera omukisa waliwo gwe njogeddeko awo naye ng'ebyokusaga ngambuuza kiki nga tobaddeeko ne mugamba nnyinamu akazibu omwana wange yagizemu bw'ati n'embeera nga zigenze mmeka ne mugamba bangambye bwiba ti n'azisindika
Ate no mwana okumanya na yachi susiza ulira. Mwana muto wa wokuna ya wezo mwaka. Mbu wagenze okudde enguru okubanga tachasesema. Bwagenze okuyoya yoyeza apo. Neba nango no mwana amvuze speed. Bangambi apo yaji lidde bambi tasesemye. Ndenga madeba na iba nabana nga watufuga speed. Fetuaru aliranga kubibajyo bya muwogo. Ni yusibu ya lidi apu na ataji sesema. Neba nai. Ulira. Guno omulembe gutuvuze speed. Apo. Yaba nenga mga mzei katongo loji musaba. Ye yali ajimanyi na yoba. Nja mubuza. Oba yali ajimanyi. Kubanga chenzi jukila kumzei wange. Kanchiba uli. Siku muswaza. Na ye mbabulira uge mvude. Gwali mwaka gwadi. Sija mbabulira mwaka. Tuwai tugenda mudua lilo kulaba omulwadde. Na chama kao, chama ku polisi wama. Katutuba tuyogera na ngamba, enyota nge numa, enyote numa ankole entia. Anti tuwa manjira biwa wafe mchalo. Wile, teka wa mazi mchidumuru mpe, jira jirao, noga iwa mchikopo noga mua. Nengeda kuduka ni mugulira lwenzori. Na musumura na anyo aka lwenzori. Gana mazi liru gwenzo so ganyo, nzena soko mua lwenzori tata wangi. Nogo mukisa nengutola nangamba mwana wange mukama kuwo mukisa. Gana amazi lero lwenso soganywa sija babulira mwaka. Nembo mutabani wange asabye apo. Ati nataji sesema. Naye muwoga yo muwogo ya musesemie. Naye banange katugende ku video. Daudi yali redde buli wabera inze nabo nga ntembere efana nkugambye. Inze newe nasanga mama wange mudiro nga bamugolodde na mtuka ke mikono ne musabira. Ningamba mama koma ode mube mulamu. Mama nkuyita nze mutabani wonkwagala. Damu obire mulamu kubandi n'ensonga zange nkya kwagala ne muwa mwaka dakika n'agaana. Ne mugamba mama mulinnya lya Yesu situkubi mulamu Katonda nyamba. Mama de wabe mulamu n'ensirikira n'agaana ne nfulume ebweru. Ne manya kati nyino kuyingira mu mukolo guno. Nyino guyingira mulange nguwese kitiibwa ne bampa obuji. Ebantera musukali yao kubanze ndi mulekwa na bagamba esa weyo mulekwa buliwo ita mama yoyo wile yoyo wile anti mama balinga bamuita mama wile bambe wile nga kitale kya mama olu muleka gwa baliko buliwo ita banange tukongere musukali konze mumpe sukali anti aganyo zukira kati mumbera yonna tokirizanga kubera unga toyina kigambo guyogere kigambo kiba kibe kubanga nokutukiriza siku kwo. Era Katonda taba kuyamba Daudi. Daudi siye yandiswadde. Daudi yali fuddenga muzira. Kuba Daudi yagamaze mulumba mu linnya lya Katonda omulamu gwasomozeza. Tukirizanga kubera wonga toyina kigambo. Honna lebo kyagulanyi buli lwayogera yakuba n'oluyimba n'ajuliza n'agamba. Olaba ne Daudi ku Goliasi yakwata bukwasi jinja. N'agamba fe tuyinza byonna nga tuline Katonda nga Daudi bwe yakikola. Bapasta bwe bava nga bamuteka ko oyo Illuminati. Tulina ebintu bingi bye tusobola okulabira ku kyagulanyi. Naye tewali kintu kye tusobola kulabira ku bugingo. Nababuuza mwe bakazi mwe ne babateerawo amaka abiri. Londako oyagala amaka ago gabe ng'agaani ng'aga bugingo oba ng'aga Bobi Wine. Nammwe abasajja mwe oyagala amaka ago gabeere ng'agaani. Oyagala omukwano gwo gube ng'ogwani. Ng'ogwa Kiganda oba ng'ogwa Bobi Wine. Kakati ku bombi ani asinga munne. Mu bikolo eby'omwoyo n'ebyomubiri. Ani gw'oyagala okubeera nga ye. Inzo mna kulumu na wila huna lebuchagula nyoyo yali ya akajia. Waliwo programu yono mwano ono msoga bangotani rugwire. Yabera nga ku NBS nga ina programu ya podi ya mweyo. Kukatuti. Hona lebuchagula nyinabi kula Bible. Na some cha wandikibwa. Na nyonyole cha wandikibwa. Nengenda ni nebaka. Nengenda ni nebika ningamba mukama. Inzo yumu yae mvudeko nginze kwebaka. Kati abavu machagulanyi abasinga baifa. Emirundi mihitirivu. Olaba na Museve. Museve nebiyamu tuwala monsiku okuruwana. Siku tuluwanirira. Biya gendo okuruwanirira chagulanya zena vyo. Museve ni yayagala kuzimba koku kalina. Yayagala kujayo familia ye. Yayagala kutegere kika. Era ne mukatabo kachi wandika. Ntinatula nenda babantu wange nga babo na abona. Nga basenguka badeno baderi. Tebaina makagali permanent. Nengamba no. Chine chintu chino kukoma. Kubanga
boba agobanga muddo bwe gugwa wanonga asenguka wonga agenda nenteze ngalundire yo bwe zise ngavawo nagamba natunulira abantu bange gendo some master decide nabatunulira nga babona abona ningamba no nteko chiingira mumba tase bye bajjo okunona kyagulanya zena byo emmoto kaze baluwoza ako okujja mu byobufuzi tibayinza n'obutazivuga ko kyagulanyiza avuze ngolya basente za government n'atavuga ku motoka kyagulanyija avuze ngajije muntu yoze abasingira wala mu byobufuzi tumulabirako mu byomwoyo tumulabirako kubanga nawo omulokola alyawo toyinza gamba nti mukama nkusaba obufumbo bwange bubengo obwa bugingo njagala okisabe kitayipinge wano kikukwate Chitayipinge wano mulinyo lya Yesu chikukwate gamba mukama nti mukama njagala obufumbo ngo bwa bugingo chitayipinge chikukwate mulinyo lya Yesu era chitayipinge kya Bobi Wine chikukwate mulinyo lya Yesu ti njagala obufumbo ngo bwa Babin nchagulanyi kubombyani go yagala okulabirako nga kiganda kati oli abasinga by form y'obufuzi yagamba I defeat my enemy physically, I defeat them financially and academically. Mweze nyimba nazo nziwuliriza bwe kituuka ku kyagulanyi mundike kati ulira nsiga zedde kika 12 ojja genda osome Dawudi awo bwe yakuba Goliasi bike byaddirira oluvannyuma ne bamufuka kamba futa ne paka luya wangule entebe neye lwe yawugira esirwe lwe bamufuka kamba futa yasigala akyali mu challenges yasigala ali mu ntalo na ye chenja ulo yayina omwoyo yayina amaanyi nate yayina ekigambo yali ready yayimira mu butukuvu n'obutuukirivu empagi ziri ez'amayinja amayinja atano we wawo mukaga nga banyonyodde buli wobeera gayimirirengamu buli wobeera beera mu butukuvu n'obutuukirivu omwana yali ready nga nensa teebereza omwana jjukira twasomye wali nga Bible egamba omugugu yagulekera akuma ku dwa akuma ku mulyango naye ensawo ye teyagimulekera nedda eyo yote bagireka eyo tebajaze era tebagireka eyo togirekeranga muntu eyo ensawo y'obutukuvu n'obutuukirivu eyo omuli envumuulo yo togirekeranga muntu ya mugamba zo kubusi zisigaze emigati gisigaze n'amataga sigaze oboga nywa gumanyi enaku zina anti naba kumi babba obabba oba amatago gabba gabbe oba emigati jabo jibba jibbe neka maro kumaliriza bino n'ebino byo mwenda nabyo kubanga bye bintu ala mu kiwonvu bali batya omanyi omuntu akagamba bane Bobi Wine nasobola omusajja oyo Museveni tasoboka omwana amukubye hands down tanatula mu ntebe nene Museveni takkiriza ne ntebe tachajiwulira nti najituddemu nibwa jitula mutajiwulira nti ajituddemu omusimu omubigwa abambala tebammanyina mwe kamba buli temugeza bino ono diversion waba bloggers mu muveko musigalenga munyigiriza kiri politically atende mu moyo tugenze kuwe forward je nabagambye Uganda mukabya amazige mirundi mingi tetufunanga ko time ekabirira katonda kwekalakasa wa katonda nchidamu twekalakasiza ku Museveni this tax must go free Bobi Wine free prison ani prisoners free honorable gundi free segirinya free edimutwe tetufunanga ko lunaku lwa kwekalakasa mu maso ga katonda this is the way forward Bible egamba bweti Katonda ye katonda wabanna mwandu ne bamulekwa yebba wabanna mwandu ate ye tata wabamulekwa kine kintu mukigulire mukyogere mukitambuze mukitwale ku secretariat katonda ye bazibwe ku lwalubongo ya musajja wa muyu musajja musumba ani honorable senyonyi honorable changulanye babi bonna ba muyu kati muulire kino tutegeke yorunakwe nakusatu obanya mu wiki nga we tuli tuvawo oba tugenda magere Ewa hona lewe chagula nyumu compound. O watu genda kuchitebe cha nupu. Techiri mubi ya abufuzi. Ntendo tulinyo mubi ya abufuzi. Mubile chino. Abachara na dala abachara mubile chino. Katunda ya ba obu yinza. Obu simba. Nobu simbula. Kubanga senga simwe. Tetuandi badewu. Abachala temuda yoku kabanga mwega yira Museveni simanyi Museveni bichuchi Abachala mugende mu maso ga Katonda wanu muzaru kuke Museveni mumwa muzara mugende mu maso ga Katonda muzaru kuke musabe sala eyo kuzaru kuka Museveni
musabe sala mudana mwandu bebatidde abaana bammwe temubulawo mugende muwabire omutemu mu maaso ga bammwe. Bible egamba Katonda ye bammwe yebawa bannamwandu bannamwandu mugende mu maaso ga bawo mwe mumukabirire mumutwalire bamulekwa n'enfuuzi kubanga ono ye yabattira abantu baabwe. Kati muulire ngenda gye mugendo genda okwekalakasa kwe mugendo okwekalakasa mu maaso ga Katonda si kwe kuno kwe mwakola jo mwe bakyala mwe n'ogola gomese myufu ya people power n'ogitekako ekitambaala ekiwanvu ekirengejja wansi wakati n'otekako akabonero kahonole bukyagulanyi eno wagune weesiga ekizigo n'olyokomera emenya n'olyokukwata enviri n'ozikyusa saidi eno n'olabisaako eriiso limu nedda. Otugenda kwekalakasa okwekalakasa kwa Isirayiri kwe yeekalakasanga mu maaso ga Katonda. Abakazi bakola design asoka n'ayitaka akantu kamune kakulukutira wano bwati naloku akola mu bwatu n'ogamba bannaye Katonda nga weebale kutonda n'agira bati n'ogamba bannaye Mukama nga watonda omwana omuwala ono olwo omumwago bjudde gwo guba gufaanana bulala kati ne ku kisige wano nawo n'ateekawo kalinga akalabika tekalabika sibi ebyo. Tugenda okwekalakasa okwekalakasa okwa Isirayiri bakazi mmwe muleete mujje mubeere awantu ne bannamwandu ne bamulekwa mweyambulire mu maaso ga Katonda muteeke amabeere gammwe ebweru mwambale ebibukutu oba mugenda wakyagulanyi mu kikomera muteekewo bannamawulire musabe mufukamire musabe mukaabe muleete bannamwandu ne bamulekwa muzaalukuke mu seven mwe mwa musimba Museveni mumusimbulule mukababulire genda olabe bulungi abakazi lwe basembayo okwekalakasiza mu maaso ga Nyakayirima abakazi bali bawaggulu eyo sisimanyo baggulu amuracha simanya amurati ebiweere bityo yagenda n'abawambako ettaka lyabwe mbu nagenda teekayo nte abakazi beyambulira Nyakirima ne bamweyambulira ne bakaba ne bagwa mu luguudo Nyakayirima yatwala Mmeka teyafiira ku nsi teyafiira muguru Nyakayirima newe yafiira watulemu okutegeera wabula batugamba bwe bati bagenda okulandinga Dubai nga mufu abakazi bamuzaalukuka Nyakayirima bamukuba amabeere mmwe bakazi mmwe abafiiriddwa abaana NUP mutugambe tusonde sente muleete abakazi muleete maama wa Franka abakazi Bayibuli egamba bweti nti Moroddekaayi twamusomako luli mu kitabo kya Esther. Bibuli gamba nayambala ebibukutu abajune bambala ebibukutu ne basibe ennaku nnya tebasiiga kalalesi nedda. Bibuli gamba bweti ne beesibe ebibukutu ne bakabirira Katonda ekitindiro Kamani kye yali ategekedde Moroddekaayi ne bakiteekako Kamani. Bibuli gamba bweti kabaka wa Isirayiri Yekosafati ebyomu mirembe sura abiri Bibuli gamba bweti yalangirira okusiba n'okusaba ne beesibya ebibukutu ne bayingira ekibuga ne bakabirira Katonda ne basaba nevu ne basiwuka ne bakola demonstration mu maaso ga Katonda temugenda kuluno temugenda kwekalakasa Museveni nedda mugende mwekalakasize Katonda bannamwandu mukabire mu maaso ga Katonda bamulekwa mubaleete abantu abatemeddwa ka amagulu mubaleete mutwale ennaku nnyanga muli mu compound ewakyagulanyi mutwale ennaku nnyanga muli ku kitebe kya NUP temuva w'emisana n'ekiro temukola fujjo kale babakube tiya gasi temuvaawo mukabirire Katonda ennaku nnya abakyala musimbule Museveni Uganda awo mumuzaalu kuke mumukuba amabeere mbabuulirira wano nga muyimiridde mu byawandiikibwa nagambye njabaletera way forward Uganda tetufunangako lunaku Isirayiri eyo mugiraba eri kuba neekuba eri emabega erina y'abasabi mwe mugitenda waliwo benabadde nabo ne bagamba mama Isirayiri nganzi mbu bagikubye mizairo nze saazirabyeko bazinyumiriza era nti ku YouTube gye ziri njagala kugendayo zino nyalwa kuba mbeera business ate nze na concentrate nze na specializing nakola PCB stroke kyagulanyi nze na specializing mu kyagulanyi ne Uganda's revolution omumwe nyina mu bachelor eyo kosi mpya yakajja nze na soko jisoma nze payoni ya wayo nakola PCM stroke pemu
Omwana yagamba nze nasoma PCB stroke PM. Ingamba banda ya gunde basajja ngabaso. Na yenze na specializing mu Uganda amaso gange ne gundi yange na eri ku politics wa Uganda si, ono wa Israeli Israeli njisabira mukisa Bible gamba musabirenga Israeli omukisa na mumufuno omukisa waliwo yakimbuza wano na ngamba na Israeli ngei ne fujo linje kuba banne buli we yagalira ne mugamba gendo jisabira mukisa na gamba nedda sisobola jisabira mukisa atenga ye kuba banne wayo ne mugamba awo bo menya Bible Israeli ekirizibwa bo muntu yenna gwe yagala esawa zonna ze yagala kuba Katonda yajiwa Bible bwe Katonda Ibrahim bwe yali asabira oyo mwana Isaka yamugamba olifuga banno n'omuggo gw'obufuzi teguvanga mu mukono gwo ate n'agamba bana Bafirisuti abava mu mwana wa Kadama n'abagamba bwe ati nawe nkusabidde omukisa beba warabu nkusabidde omukisa gwe mwana gwe ntye ekibyakyo tekigwesenga mafuta era n'akaloosa ekipa Ntira ne chupa ye ya kalosa te kalirenga chovola bo muwarabu aha na muyigirizo kuba broker no kuzimba chovola abawarabu be basinga okuzimba abawarabu be basinga mafuta abawarabu naye mu mukisa gwe yamusabira yamugamba ogonderanga muganda wo ate naye ali kufuga nkugambe ne we bali kungana bo na buli muwarabu wali nalumba Isirayiri ngali ogu ajja bakuba kubanga kitabu ya kisimba teri agenda kisimbulula olwo lutalo mulabirawo lwabaana balwanira ttaka lya kitabu era kyovula bate wali aluyingira mu gwameriko girabamu bonna basirise babungereza babimanyi abaana balwanira bya bugagga bya kitabu ate kuliko na nnyiniwo kyovula baba Isilamu bagamba Palestine ye ntufu wano wabwe bali bagundi simanyi bajja buzinedda Banyiza Katonda n'abasaasaanyiza mu mawanga ag'enjawulo. Kati lwe yabakomyawo wano abantu lwe bagamba mbu bano barefugees babaleeta bulesi nedda. Bible egamba Katonda yagamba ndibakomyawo yabakunganya bakomyawo ku ttaka lya kitaabwe. Kati bo bano abalala bo bagamba nti bano barefugees babawa wano nedda kitaabwe ye yali nnyiniwo n'abalamirawo. Ono omwana yasigazaako oludda n'ono erudda kati balwanira ttaka lya kitaabwe. Era jabba kubanga kitabu ya kisimba nti gwe omuganda wo bwakukyankana nyangu omuyisanga mu obuswanyo era namugamba nawe ogonderanga muganda wo kitufu gwe mukulu naye omugonderanga naye gwe kyenkuwadde kubanga Ibrahimu Katonda yamugamba goba wono omuwala Kadama agali mugobe wagende muwe kibanja ekirala namuwe kibanja ekirala Naye omwana na Ismaili namuyigiriza okuba buloka n'okuzimba n'okulima amayuni. Era ne bimubeezaawo ng'akuba buloka ng'alabirira maama we oli Agali Kadama. Mubitegedde ebyo nabyo kubanga mubadde mubimbuuza. Era olwo olutalo gwesabira busabizi Isirayiri. Obe bayiikiriza Bayibuli egamba gwesabira Isirayiri Mukama agiwa omukisa agirwanire n'entalo. Bayibuli egamba bw'osabira Isirayiri ne Mukama akuwa omukisa. Bible gamba anakusabira agamba Isirayiri anakusabira ngomukisa ndi muwango omukisa bwobo uliranga toira mukisa fukamira ku mavivi gawo osabire Isirayiri omukisa ogisabire n'obuwanguzi kyono ogisabira mukama kyajokuwa obo bikiriza bato bikiriza ebyo byawandikibwa nzinjugira Bible waliwo mwenye nazo wano yagambi na yene nedda ekyo tekisobola kukiriza kyogamba Katonda ye yagamba ogenenga okuba buli gw'osanze the chosen one Abo balangira b'eggulu n'ensi mubeesonyiwe. Mukitegedde kati mwe muwulire tugende kukwekalakaasa okwa Isirayiri nga tetwekalakaasiza Museveni asigaleyo entebe. Tugende mu maaso ga Katonda ne mumekinga essuwa nti mubakirimu mulimu abakyala ba Katonda. Katonda tamala gawasawasa yabeera bw'ati ng'eriiso limulinze kasita omusajja afanga Katonda gamba ha oyo mukazi wange Bayibuli yegamba nze bba wa bannamwandu nze ndi bba wa bannamwandu era ndi taata wa bamulekwa mukunganya abaana ba Kawuma ne bannamwandu bwe mpulira mbuna alina bangi mubaleeta awo mulete buli muntu eyafiiriddwa omuntu we mu lutalo luno n'omuntu ali mu kkomera mmuleka mbabulire Museveni teyasibye bali bokka abali mu kkomera n'abali ewaka basibe ekyo badde kimanyi nti Uganda ffenna tuli basibe gwe ne bonokera ku makya n'otambula
Nogera nogula we duka alyo oli musibe sawa 12 oyino kutina tina zikusanga ovudde Kampala oli musibe mukanubia nili musibe muka edi muto musibe buli ya muntu ali mukomera ne famile ye eri bweru naye ne famile yensibe gwe baba bakujja mu eliso nga government ya Museveni yakujisa yakujja mu eliso bakutema ko okugulu bakutema ko omukono bakulemaza bakukuba kiboko mweyambule mugende mu maaso ga Katonda bakazi mmwe muyina obuyinza obusimba n'obusimbula ekyo ekyokusimba ekyokusimba omuntu bakyala mmwe mu kirina nga bwe mwafukamira ne musimba Museveni ne musimba amavi mugende musimba amavi muzalukuke Museveni mugende mukolimire Museveni afuke kikolimo mmwe bazadde be ulira omusajja ani eganyo kukiriki ngawo yakolimira mutabani we Nuwa yes Nuwa yakolimira mutabani we omuzadde mwe bazadde mwe bakazi mwe mugende mufuna awantu musabevu mwambale ebibukutu lero naffe tubalabeko mu kalaza mwe ntufu bulijjo mutulimba limba nnyo hojjo byudu mulenga maamu numukyala ngato mwagwe bo mu myufu hiyi pane uno mujeko tubalabe bwe mufana nabo temutadde ko makeup Katonda abalabire ddala musabevu musimba mavinga bwe mugasibwe mwaga simba nga muzala Museveni mu muzalu kuki echo muchikole ngabe waliwo olumulwe tutamanya nti waliyo meeting ewa Kyagulanyi ewa his excellency Kyagulanyi waliwo tutamanya nti waliyo function yonna olaba bulwa bulabi notification tititi gundi live ogendo tekako he Bobby Yanga live ani die hard timu Kyagulanyi live ogendo kebelayo bwoti ngo mukolo omunene guliko ne mmere kulike mele self service ninga tumwagu tegedde nako ne kino mukitegeke bwe mutyo musobola n'okukikola ennaku nga nsatu te atete mu vawe misana n'ekiro temuvawe misana n'ekiro mubeerewo wakiri mutekeeko kamera mu lunaku olusembayo baba kuba Museveni bwakimanya bino ebintu byinjugira Museveni yasinga okumanya amaanyi gaabyo era tajja bibakkiriza mubikole mwekweke mubikole kuba Katonda yabeerawo buli wamu bwe muba mulabanga bana abakubatiya gas bana abagumbulula ate ne baba bagumbulula abagumbululenga bwe mutyo bwe muli ewa Katonda kijja kuba kituusi musabe ensi yonna ebalabe mubiteekeyo nga bwe tubiteekayo mubiteeke kuwawa everywhere ensi yonna ebirabe nti kati bano bakutte enkola ya Isirayiri balonza amayinja ataano weewaawo mukaaga omwana Dawudi teyagenda lwakuba yali alina amaanyi ekyo kye yakola kye yayimiriramu ge maanyi ge yali yeesize mugende mukikole nga muyimiridde mu maanyi temwekalakaasa kugoba Museveni wabula mwekalakaasiza Katonda luli twale twekalakaasa ku nga twekalakaasa oli tutunuulidde oli kati twekalakaasa tutunuulidde Katonda ekyo bwe mukikola mulimbuulira naddala bakyala mmwe bannamwandu ne bamulekwa temubalekaayo n'oyo yenna muleete omuntu alage Katonda okugulu kumu amugambe Mukama wampa amagulu abiri nnina kumu Katonda wampa amaaso abiri nnina eriiso limu abasajja baalijjiramu wano agenda kusindika akakiiko aka human rights kajabera wao kajabi waandika Katonda agenda kusindika abakola ku nsonga z'eddembe ly'obuntu gweva kubano va kubino ombu simanyi mugenze wo mugenzi kagwa simanyi mugenze ku human rights desk atoba lawyer wa human rights ani opio ba muteke ekitalia kakati nga mutunyumiza human rights ye Uganda muko chairman wa human rights yafira mu motoka nolalero tebazangawo musikawe ne report ye tefulumanga ate ne yamutta mumumanyi ate mumumanyi mumwagalanze mugere bakubenze gisaza namwe mumumanyi temumumanyi chemugamba temumumanyi era mwagala ASP gobo mugera nganye
kuwe mingoji angejejiri ntu mweti. Ejo jimara. Ono yesi jamuogera. Nena mumumumanyi. Katibi ujemu gamba. Simanyi tugendei. Kukachiko kedembele obuntu. Wale kamo uchabukoto. Simanyi akamwesi rodi. Simanyi ani. Kanjo cha street. Kasotu kwa kukanjo cha street yao. Okirango yambu kanga bochika kudione kono. Era gundi eri yao. Ogende kushumani rights. Ebi baba limba. Ebi baba limba. Katunda genda basi ndikira human rights entufu. Ekole report kuolo. Mulimbulira. You'll thank me later. Mukama abawo omukisa. Abasumba liro size. Lero kambeso nyi obudde bugenze. Basumba mwenzija. Olulala nzija. Kambeso nyi obudde bugenze. Buno busigadde bwa Sara. Nali nganyo genda nga sibogeddeko. Naye era wakiri mbogedde kawe mabega. Wama mukama abawo omukisa. Katonda abakole bulungi ne kigambo ekyo. Mugenda musome ekitabo ekyo. Ekitabo ekyo kisomo kiddingane. Kuba nyina ennyiriri nnyingi zembuuse. Zojja okutuuza mu mbeera eri ewaka. Otegeere nti tuli ku mulamwa. Bantu mmwe temugeza ne muva ku David. Temugeza ne muva ku Dawudi. Omuntu yenna agenda okuviwa Dawudi agende kubanga ne baganda be bamugamba. Bamugamba ni mwana gwe era amalala gogalese ne wano wali olwanyeko. Nze ndi genero. Lwaki teweewummuza naye? Muganda we. Ate muganda we omulabirawo. Yali akimanyi bulungi nti omwana bamufuka kamafuta. Naye ye yali yakyerabira. Nti mutowe bamufuka kamafuta. Ye ali ku kiri kimu. Juki lero yo mulenzi yoli gwe basoko okuleete yaita mu maaso ga Samwiri. Samwiri n'agamba onusiye kabaka mumuzeeyo. Uyu. Yani erinnya lye. Ani? Eriyabu. Simanyi Abinadabu ne Sama. Bonna basatu nga bwe basoko okubasongamu mu babayiwe kamafuta. Bonna baali bannamagye. Katimba kuutira mwenna. Waliwo ekigambo kye nasoose eri nga mbagamba. Bwe batuwangula tugenda kubeera baddu baabwe, ffe n'abaana b'abaana baffe. Bwe tubawangula bagenda kubeera baddu baffe, bo n'abaana baabwe, ekyo kye muba mumanya. Kati kiri gy'oli okumanya, uwa woogwa. Katusabe. Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Nkwebaza Mukama olw'ekigambo kino kye tusomye leero. Nkwebaza Mukama kubanga mmanyi oyina gw'oyogedde naye ne bw'anaab'omu. Naye oyina gw'oyogedde naye. Mukama n'embeera ya Uganda. Ye embeera yennyini gye tulimu Mukama. Wali embeera yali e Gaza ku mulembe gwa Goliasi ne Dawudi. Mukama Dawudi waffe waali. Tukwebaza kuba omukuumye mazima. Tumulabyeko ng'akwata ku kirevu ky'empologoma. Tumulabyeko nga ajja ife inze oyo Kyagulanyi David waffe w'omulembe guno yanzija mu njala z'eddubu. Mukama oyo okunkwakkula yanzija wakati mu njala z'eddubu ng'eddubu limmalawo. Inze nali mpeddewo naye ng'oyita mu David waffe w'omulembe guno nze omu ku kayana nze omu ku kaliga ke yajja mu njala z'eddubu. Kati Mukama nze nsobola okukiikirira omulembe, nsobola okukiikirira abantu bangi nga mazima ng'oyita mu Kyagulanyi. Mukama watujja mu njala z'eddubu n'otukwata n'otulesichuwinga. Kubanga kati twogera lwakuba omwami oyo. Mukama twogera lwakuba honorable Kyagulanyi oyo David waffe w'omulembe guno. Nsaba oyongere omuwa obuvumu Dawudi bwe yali ayina. Nsaba oyongere omuwa amaanyi Dawudi ge yali ayina. Oyo mwana mutungire ensawo Mukama. Ensawo ey'obusumba. Era omutwale wali awatuufu we watwala Dawudi. Dawudi amayinja teyajja nago. Naye yatambulatambula bw'ati alinga ali ku bibye n'akkirira n'ayambuka. Bayibuli egamba n'alonda amayinja ataano weewawo mukaaga amaweweevu. Mukama dayirekiti nga Kyagulanyi oyo Dawudi waffe awali amayinja ago amaweweevu. Twagala amaweweevu ng'agaaluli Mukama. Mukama kituufu Goliasi ali e Uganda awo. Ekyambalo kye kyokka kya kiro 15. Olunyago lwe lwokka lwa kiro 10. Omusajja munene kubanga kapito yagizimbidde emyaka 40. Bayibuli egamba emyaka 40 ng'Abayisirayiri bafuluma.
Ninga tebasobola kulwana kubanga omusajja yali wamanyi Bible gamba bweti. Sawula akola statement nti omusajja okuva obuto musajja mulwanyi. Okuva obuto musajja musi. Okuva obuto musajja mulwanyi. Era n'erinnya lye yalyogera omusajja yagamba yisaba lwanyi. Naye Mukama yeebazibwe saba lwanyi wali naye Mukama yeebazibwe kuba naffe tuyina Dawudi. Kati Mukama kitubuzaako kiri kimu. Kulembere bigere bya David Mukama omutambuze. Omutwala wali amayinja gali atano wewawo mukaga nensawo ye eyo busumba nenvumulo yetagirekayo nabasajja be baberewo balemo okumuvaamu kubakati Mukama ekiriwo kya kumakinga sure anti bamujjaka abasajja be bali be yabiranga nabo ekiriwo kya kumudiscouraginga mbwaddeyo mu ndiga alunde ndiga ekiriwo kya kumudiscouraginga nti ayina olugezigezi lungi ekiriko kya kumudiscouraginga mbwa ate kalenzi bulenzi ate guli musajja mukulu gwina n'ekiwalaata naye Mukama nkusaba tawuliriza nga Dawudi ow'omulembe guli bwe yakola omusajja oyo mukuume Mukama alumbe tulumba Goliasi Mukama ffe tuli mabega wa Dawudi kubanga era ye yakulembera ekiwonvu kyali kyafuuka ekiwonvu nakumi akumi ananga tewali akikkiriramu Mukama Dawudi wuuyo yakikkiriramu Dawudi waffe yakikkiriramu Mukama ekisigadde amayinja ataano wewawo mukaaga galiwa Mukama gamulagirire kubanga ne Dawudi yali tamanyi wegali naye waliwo n'omudirectinga wegali Mukama Katonda weggulu twagala abakyala bano Mukama bategeera amaanyi ge bayina nti be basimba ate be basimbulula Mukama leka ekigambo kino kyenjogedde kifuuke ensigo emere mu mitima gyabwe olunaku lumu basituke bakole ekyo Mukama ky'obagamba okukola leka abakyala bano basituke ne banabeera babiri ne banabeera batano bannamwandu Mukama uyimirire ku saidi yaabwe balitegeera nti ensi ey'omwoyo erina amaanyi olunaku Mukama abakyala oba bakikola bakigenderedde oba nga tebakigenderedde bali be waggulu eyo mu Uganda waggulu eyo gulu side beyambulira Nyakirima olwaliro ne bebakuwa sente twesobola muzuula waali Mukama leka abakyala bano bategeere nti balina amaanyi agasobola okukikola olwaliro ne Museveni n'akibeera mu linnya lya Yesu Mukama Bible gamba nti gwe Katonda bawa bannamwandu Bible gamba nti era gwe kitawe waba mulekwa n'enfuuzi Mukama leka abantu bano bategeere nti basobola okununula Uganda nga tebafulumiza sasi mu linnya lya Yesu ate kibeere Mukama Museveni taddamu kutufuga ekyo nja kukikujjukiza kubanga Mukama wenzijjidde ku mpewo wano nga Museveni akyaliwo era nga akyaliko tannafa tanavaawo ffe twagala bibiri Museveni afe mu linnya lya Yesu Mukama tetuddamu kubeera mu Uganda nga Museveni ye president wa Uganda era ne mu lubuulwe tuwaddangayo okuvaayo omukulembeze yenna kaabo w'ekyalo era Mukama twongera okusaba omuzimu omubi oguva gy'oli tetwagala omuzimu ogumu omubi oguva gy'oli Mukama gumwambale mu linnya lya Yesu gumwambale asirwale awute atye nnyo nnyo Bible gamba nti mwalimu omuzimu gw'obunaku wafu mwalimu n'obunaku wafu n'okutya anakuwale nnyo ayavuwale nnyo awunye nnyo alwale nnyo agwene ku ndiri mu linnya lya Yesu Mukama Museveni taddamu kutufuga era tukowola omwoyo w'ennaku n'obuyinike amuyiikire era atyenga n'okutambula nga mayinja bwe yatidde okutambula mayinja agambye nze ndi kivume bwe nzija tebajja kuwa kalulu ekyo kye nsabira Museveni mu linnya lya Yesu entiisa ya Katonda ebabuutikire eri eyabuutikira bali abagenge we baalumba okulya emmere Bayibuli egamba entiisa nekka abasajja ne badduka nga tewali abagoba ne bata ne bagamba tufa tugwawo eyo entiisa yambale Museveni mu linnya lya Yesu Mukama bawalabo bano ne batabani bo nabo balina ensonga zaabwe balwadde banyigirizibwa balina embeera ze bayitamu sisinkana basisinkane nga okwegomba kwabwe bwe kuli ng'emitima gyabwe bwe giri nga ennaku yaabwe bw'eri nga amaanyi gaabwe bwe gali ng'essanyu lyabwe bwe liri Mukama buli omu omuwe ekigera kye nga bw'ali mu linnya lya Yesu obajje ku ddaala obateeke ku ddaala eddala waliwo omwali wano ng'ayina imweraliikirivu ayina ebbanja lya bukadde bibiri biliyoni namba naye naye nga talya ate waliwo ne gwe babanja ebitaano naye yeekwese ne mu nnyumba nusu bitaano eza Uganda coin emulemesezza okufuluma mu nnyumba kubanga omusajja
wedduka gwe yajjeeko ekindaaza amubanja naye musisinkane omuwe ekisa kyekimu ng'ekyoli abanjibwa akawumbi. Mukama basisinkane mu linnya lya Yesu. Waliwo ayagala omulimu, waliwo ayagala omwana, obufumbo bufa kubanga omwana abuze, naye olubuto lwe Mukama lukyuse. Ayinza n'okubanga alinga akaddiye kaddiye, akitegeere nti ne Saara yabituukamu ng'akaddiye kaddiye. Bayibuli egamba nga n'embeera ze ez'okuba omukyala zaagenda. Naye lumu yali ali awo yagenda okuwulira ennyonyogeze n'agamba Ibulayimu, sooko gye tulabe Ibulayimu dduka. Bayibuli egamba ne bazaala omwana Isaaka. Kati n'ono ayinza okulaba ng'akaddiye, niye Mukama kyusa obulamu bwe, kyusa omubiri gwe Mukama gudde buto, azaaleyo omwana aleme kufa nga tazadde mwana. Hey, azaaleyo omwana. Waliwo alaba ng'obufumbo bugenda, muleetere mukulu munne amuwase mu linnya lya Yesu. Bonna Mukama basisinkane waleme okubaawo ajula. Mu Kristo Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye. Amiina. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa, mutambuze meseji eyo. Gwali wano ng'olina omunene mu People Power mu NUP, muwe meseji eyo. Eyo ye solution. Bayibuli egamba bw'eti mu kitabo ky'ebyomumirembe essuula 2 nti omwoyo n'agwa ku nnabbi omuto n'alagula n'agamba bw'ati bw'ayogera Mukama. Bino byonna biwedde nti tusimbe ennyiriri, tulumbe abalabe baffe, naye abatendereza n'abasinza be baba batukulembera, tugende nga bwe tuyimba nga bwe tusinza, Katonda agenda tukulembera, ye agenda okulwana. Bayibuli egamba abasinza ne bakwata eki? Ne bakwata ekigambo kya nnabbi omuto, ne basimba ennyiriri, abatendereza n'abasinza ne bakulembera, bano ne bava emabega nga baddamu nga babaakinga ne bagenda. Bayibuli egamba nti bwe batandika oyimba, baali batandika okusembera gali amajja ag'emirundi esatu agaali galumbye Isirayiri. Buli omu natandika okufumita munne, age Kenya ne gafumita, age Tanzania, age Tanzania ne gafumita, aga Rwanda ne befumita, nga bano bajja bayimba nga bali befumita, bagenda obatuuka nga buli omu alaba munne nti nno mulabe, bagenda obatuukako ng'omusaayi omupya gukulukuta, bali awo basambagala. Bayibuli egamba bano ne banyaga omunyago munene nnyo, ne babambulamu engatto, yunifoomu ezitaliemu bituli, emmundu ennenene n'awo, abazzeemu n'obusente. Bayibuli egamba Isirayiri n'enyaga omunyago n'eddira yeeka ne yeebaka. Ago ge manya agali mu nsi ey'omwoyo. Tebaasimba basirikale nti ate yita erweru simanyi yita gundi, nno bagamba kulembeza abasinza n'abatendereza. Eyo ye Bayibo. Katonda omulungi ow'ekisa abawa omukisa. Gwali eyo ng'oyagala okwogerako ne Katonda, oyagala kwenenya, oyagala kulokoka, ddamu ebigambo bino mu bufunze. Gamba nti ayi Mukama, lunaku lwaleero ntegedde nti ggwe Katonda ow'omu ggulu. Nzikiriza n'omutima gwange, nenjatwa n'akamwa kange nti ndokose, mpa obutukuvu n'obutuukirivu, nsaanire mu maaso go. Siimuula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oliwandike mu kitabo ky'obulamu. Mpa obutukuvu n'obutuukirivu, nsaanire mu maaso go, mu linnya lya Yesu. Amiina. Olokose, obutukuvu obututte. Obututte kati awo w'oli biri biveeko. Gundi omuntu omu yangambye bw'ati, ASP obuulidde enjiri njiwulira naye nina ekintu ekinnuma. Nti otyo? Nze njagadde abasajja ne bwe mpa bulaaka bbuuku emmotoka ejjula, n'olitozi bulaaka bbuuku ng'ozipanze ku 1,200. Katonda bw'ampa ekisa okubajjukira bayitirivu. Naye mpulira obulumi ku mutima, naye Katonda yannyamba. Muneesafu na siriimu. Aha, ndi mulamu era ndi eno bweru ku nze wange. Naye mpulira kinnuma. Kati awo omaze okuweebwa obutuukirivu ne biri Mukama abisiimudde abyerabidde, era akulaba oli virgin kati. Biri yabivuddeko dda. Gwe kasooyogera ebyo ebigambo. Bayibuli egamba ofuuka kitonde kijja. Nedda kikazigenze. Katonda w'eggulu abawa omukisa. Sigadde nze SPC Mubire, Mukama abawa omukisa. Mugende ku YouTube channel, mugende ku link eri kweno video, oyite ku eyo link, ogende ku YouTube osubscribinge. Ne leero ntaddeyo video endala enkadde nga ziizo, osobola okugenda n'oddamu n'oziraba bw'oba nga tewaziraba, naye era nga nkyali mu za mwezi guno oba guno sinaba na kugumalako. Then nnina okuddayo ate ne muguli, ne muguli paka mwaka mulambe emabega, naye njagenda nziteekayo paka lwe nnaamaliriza. Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire. ASP Mubire, I sign out.